Ensonga njije sindetera okwenyumiriza mu byobuwangwa bye sibuka. Nsibuka mu bakabaka ba Buganda ewa Sabasajja muwenda muteesa. Eyo gyosanga abantu abampise nnungi eyabaniriza kabere muyise. Kyova olaba buli ggwanga babongana lyo balange bapowa nabo. Ebibasanyusa basankira wamu ate nga n'ebibanyiga bona banyigira wamu. Kabaka wampeke kabonero wakalaga nti Katonda ne Buganda emwoyo gumu weguti. Banange nyimbire kabaka wange muwenda mutebi aliyo emengo. Nyimbire kabaka wange muwenda mutebi aliyo emengo. Temunenya kuimba kanyimbi atubu mwana wa muteesa alamulaye. Nyimbire kabaka wange muwenda mutebi aliyo emengo. Temunenya kuimba kanyimbi atubu mwana wa muteesa alamulaye. Omutsayi gwayina gwe gwetsika baka muteesa yeyasookera ddala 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 ddala. Uli muteesa yeyawandika ebbaluwa yeyaleeta abazungu byonna byetulabako. Era ebbaluwa eyo ye muteesa olubereberye. Ya muteesa olubereberye yajuna Buganda ne Uganda yonna. Kati ffe bazzukulu baawo ababisookawo bwe tweyagala tegubeera musango. Kyetuva tutsagambiza banange tutsagambiza nnyonnyo. Kyetuva tutsagambiza bwe tumanya nti muteesa gyali mu lubiri yalamula. A video bone nyimbire kabaka wange. A video bone yasini setara. A video bone, a video bone yasini setara. Emiziro gya Buganda egya Baganda gyegiwawula. Kuva mu bujjajja buli muntu ayina omuziro gwe. Naye ng'ekitugatta bwe buntu tuli bazzukulu ba kintu. Kubanga ffenna ffenna tuli bantu tweyagalirenga mu nsi yaffe. Wangaala Wangaala Sabasajja Wangaala Sabasajja Wangaala Sabasajja Wangaala Sabasajja Wangaala Sabasajja Wangaala. Muzukulu wakatujja ebu tujja kabuja yasini setala. Video brown Duboyzi engomeno yagikubye tizedde kiku. Pablo ne Duboyzi today mujasi system above management with it.